ebitonde byonna. Omukatoliki kitonde, Sylvester kitonde, omwaisa amasa kitonde, omusiraamu kitonde, omulokole kitonde, abasiraamu kitonde, abakibwa kitonde, bonna bitonde. Akkiriza n'abatizibwa alirokoka ng'oyo alokoka naye atakkiriza omusango guli musinga era obubonero buno bunagenda nnyo n'abo abakkiriza era olinda obubonero buno bunagenda n'abo abakkiriza ate oba tokkiriza togende bugenda n'abo ebigambo bino tetugira abasiraamu bokka naye wabula tugira abo abantu nze kindeeta wano kyekino nyongera okukakata ekya musiraamu ekindeeta wano kirimu Ezeekeri 3:18 gyekinyumiriza wano. Ezeekeri 3:18 si basiraamu. Ezeekeri 3:18 Yesu ebukyekyo kinyumiriza wano katuuti egamba etya engamba nti bwe ŋŋamba omubi nti tolirema kufa bw'embeera engambala nesijja kugamba mubi tolirema kufa genda maaso naawe n'otamulabula nesijja wano nongekulabula gwe ali wano so n'otoyogera kulabula mubi okuva mu kkubo lye ery'ebibi neseyogera kulabula mubi gwe okuva mu kkubo lye ery'obubi okuwonya obulamu bwe okubeera nga mponya obulamu bwo omubi oyo alifiira mu butali butuukirivu bwe agenda kufiira mu butali butuukirivu bwe newulira naye omusaayi gwe uliza galagalamu naye omusaayi gw'oyo omubi naye omusaayi gwe ndi kuvunaana mu mukono gwo kakati uliza wesirabula mubi ono mukama agenda kuvunaana omubi oyo wafa mukama agenda kuvunaana omusaayi gwakuvunaane kunze kyokulaba kyekintudde nesituka nenzija wano genda maaso kubonagula kyekinsitudde okujja si basiraamu tuli fena omusomi kwata ebiwandiiko 5 Yokaana oyo ekyo kiralo kya Museveside 12:25 ekitabo kya Yokaana kati ku Museveside bwe yayise ngu Yesu ali ku muti ali ku musalaba yakalira okwo kati mbuuza Yesu agamba ti Omuseveside wano wayise Masiya Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira tama wayise Masiya awulira Yesu ng'amugamba Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira Yesu agamba wayise Masiya nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze Yesu newankubadde ng'afudde aliba mulamu kakati wayise Masiya ogamba ngu Yesu yakalira ku muti akugambye nti ye ekuzuukira noleta nolwekyo ekyo kyo muganda waffe wakutereeza muki kutereeza akakati tugenda kukolawo ekyo